Eka nebaze nnyo abantu bennakawo okusinga ennyo bankoledde omukulimu munene nnyo ababadde ku executive eteeseteese omukolo guno mbeebaza nnyo nebaza nnyo chairman wange kizza nze nga nze vice we naye mwebaza nnyo chairman wange era ntudde wano ku lusegere nga nze vice we abantu bonna mu kiti kyonna bamperekedde okuva mu office ya president okuva wa wonna mu bitongole byonna Na nebaza nnyo omwami Kirumira mulimu gwakoze munene okwerabira okwerekereza emirimu gyabwe ne bajja ne bamperekerako bannange katikuleke mukwano mukwano kakati namubwa najja mu kidala ng'otudde wali naye ogenda mukuba kamaki kama ke namukuba bannange oba mukube kamaki mulindirire mukalindirire mujja kalaba oba okubukedde mukuba njagala mukuba kamaka kamugamba nnamu sigenda kule kachirugu tuddayo fenna gamba tosobola kugumikkiriza lunaku lwonna mama nedda kulira akomewo di nedda njagala mukuba kama hagamba emikolo bwe gigwa tugende fenna onodde enkya nolaba abakadde Ngeri jema na agabana ebintu. Njakumuza babigabana. Ekyo kukiriza kusula Kali soko ba Namusisi. Kali soko ba la baba sebo. Kali basenga. Kali soko ba la baba nyanya. Sibe mchando. Mukulike kumo. Asema sibe mkoroga. Mukulike kumo. Mwanyina ze. Mwanyi sebo. Abagenyi abo balaba. Mbaba na sebo. Aye ngobo na bulungi ngozira galubi. Mbaye soka kabona. Agaye mukapiga senga mungala za manenyo. Uti obabo na bukalamu. Ne chago kuwanvi ya kwe mkoto. Baba. Ojidi. Baba. Ngeje baiti ya banji. Baba zena ndikondo kutuka kawali senga. Enda kujia wazi senga wani. Hey. Kale itambuwa mtubone. Baba kusama kugoro. Bajete njira. Bagete ngira. Ngira. Bagete ngira. Banda waile tulikuitaka lia Buganda. Hey. Ayi tuwasi buka msoka. Era. Zina tulikuenda uwada kafufu kafu emeku. Tulibai se ngobi. Abaye ngalo. Bai se ngaga. Abaye dide ngabi. Tulimuba ngabi. Baba. Baba. Nze. Baile tukuenda na msi kupa se ngabo nyao. Zira nsionga banyi nazi banyi chatulesi muziteku wa gulunji unumunembe kwa kwe raka gola ya raka na bigambe vikonde na wami mkuma aye championi wa Uganda tomu wa iliza wike jari monsika tunaraba Bye.
masengoro ya feritwa manyi wa masengoro tumanyi aba magambi atumanyi benga wa masengoro tumanyi sengoro didi benga kwa ya didi atidi ino senga isu kengira wenda mwebale kwenda senga mchana ndukwe lukira mumbulu ndi mnala kutu senga o tweedi Mbaidi. Wala senga tweedi. Kwaji? Esamo! Mukwano omugolo mchala mkutusizako. Panange anyumie. Ali very smart. Amachize mlinji kalaze. Ayamba de green. Natirako red. Green ategeze bitala. Biba bikutade red. Nategeze anti. Mwamiani. Mami lamu. Lamu kapulu. Ye ramu kapulu. Ndiyo liya namuwa. Uli wa muwa. Mutufu. Nti akulimu musai kekare. Musai kekare. Ndika nongola. Mwana ngegoli smarti. Wada kusima sharita. Wale kunyuma. Namuwe wada kujia. Wale nakwela mchala mulonji. Amina. Wale kutuka kurunaku. Mwana ngechitibwa chamu kama. Uli rotia. Pali nanga chitibwa. Simani, simani wechirohosa. Na yulona kwa leo usubira nti lunaba wo mu banga chi. Samanya banga, naenda lisu sibwa. Kanga bali daba na basome ja kwanjula. Kajabana bamaliriza okusoma. Bamase makerere bonna babiri. Kajabozi, edobozi lyabadde chi. Edobozi natoka wana bantu bansanyukira nyonyonyo. Tinedile tuwa msumu. Nila, mbasuze na mkasiki. Nyongo kuba akalulu. Atoba na kusumi mtuwa na kaisi na shanita wali na mpata ngambaro. Tuwani konye dansi. Kakati suta atikoze miaka jiri emeka? Mini ram kapulu, miaka jiri emeka? Ejije yengo mtu. Inga mbeje maze mwena. Abili mweta. Abili mweta. Choka priya. Priya nani? Ndamu kapu. Ramu kuchikumi ya mwagala mmeka. Mana nge chikumi kuchinacho. Sisa lako. Kakati mtu describing ile ramu wo. Uromunye meza mikwano jo. Insongarachi wasaze wa mfumbire. Uyiza baga ambotia. Mwami wange yali mugumikkiriza nnyo jendi. Mwami wange na mwagala taina. Metu wa sumula kubanga tulimumu. Tufuza tuwa ya gala na mumu sai. Kubanga tewali wansimbi. Naye fena buli omu yawulirizanga munne. Nga temwagala kumanya kasita laavu weri. Kati abawala b'ennaku zino bagamba ki abayingira mu bufumbo abatera ogamba nze njagala nga yazimba njagala nga alina ssente. Obwo tebuba bufumbo. Mutu olina okuteekamu okumiikiriza.